sisasula. Ndi mwangu yake ndi muzivu nyo. Nzengu ise, ninenso ngabili zenjalo kugamba. Esoka, sengangali yatia. Sengali bulungi nyo, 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 bamusibude. Bamusibude? Yafude yomduwa. Ya zenguru? Yes. Nakomo kumuli zangali manga. Ngabuguembuza sengali yatia. Ngagamba achari manga. Ya zenguru? Ya zenguru. Nemutuari unavayo? Na kwa tebi intubie, na kwa tomuanawe, na avayo. Na avayo? Kubigere mduari. Kutambula nebigere? Yes. Na ingani naswade? Umunyanya na msanga mukubo? Omunyanya, omunyanya. Owe nyanya. Lwaki mu munafu yomusajja mtu taku munyanya namwe bwe mtu. Owe nyanya ya mulese. Bana nga ya kala bika kazi kato. Yebali. Namtu sawano. Senganga bomanyi bwate yekereza. Natani ko muchunga. Gwe kina kisajja che nyanya mpensa oyange. Fenani tutya. Senganga atondo walida wano takiriza kukwata ku mwana naga muiza mtu okusula mu dwaliro. Tayinza na chirowoza na konti nabadde nayo kumacha. Msajja na vaina mugamba na yebwe. Munangeza kuyambye ne ku tam ne kuleta kongo tambuza bigere. Kusubula dena ku neighbor za bwoche bongamba. Bambi. Fenana ntulira nga tuswadde. Mutufa ebintu bya senga. Bambi. Mutsanza tambuza bigere. Senganga nzisi. Ne tumune nyanjogera. Family java mwe ya Byansi. Tulina sente za fe. Ate kitegeza ko manyi tino na mulangira nata ko mugamba genda bakusasule. Kana mugamba jangu Regina kuweza special. Ne abade na mugamba bya mugambi. Ya Byansi. Kana nikakumuga mati na jeje ndi muweza special. Umsaja tavuga special. Nana niko musongera kuma motoka ge tuina mu compound na mugamba laba ganongo na gona ma motoka gabana bangi ya Byansi senga family mwava ngaga ya Byansi oba ye ani ayambye munne se owenyanya okulutambu za senga oba senga okutula ko mu motoka yowenyanya Oba dejima. Onekaze. Onkubirachi. Kwaachi. Manyigwe mwali wa obutula. Obutula neyanza. Kijingo sanyu se. Tula dechi. Baside. Baside. Anya kuziza. Wachimpa de baside. Anya kuza keji. Lugende tulie batu ise. Baside ya. Baside tojima nyi. Baside jiba wa mduwa lirongo. Bazade. Bazade. Hehe. Birth certificate. Ya chinyonyo sitegedde soma soma toma yikusoma soma chita bintu ndagano yomwana nze dube sempata mtunzo omwana wa ngomuwere aha kadde busat mama biche bino sichitegera kati baguzizo omwana omwana aliwa omwana aliwa ha atamu mpadde ateye ya muina nakandi ne birth certificate chechino Dube musawa loka kuwecho. Sende zo ziliwa. Nzimu wade. Omwane sene nangata kuwade mwana. Namba chino. Tatu inache tukoze chini chupapula upapula. Chite chini kona sitambu. Te wali kona mkaka fubulaga. Inina suena ukwe garansi ya biwandise. Mama. Tata waka mulaba. Katiyari rudawa. Muchisenge yesi bideyo. Omwana alina ye. Yes. Na yeta ina guamua. Na yomwana amuagala. Amuagala nyo chilabika. Kusinzi. Ah, bantu wote bakantu mwana tajia kumuagala. Mulisiwo mwana amwagala. Na yali mwagala era bennange. Tujja kuswala. Kati yavudde ate mwamsa sudde. Ani senga. Mtofu simanyi wakati munnange. Atali nti namuchimiyo yaninze yone muchimayo. Sima naye ate bali mutadde. Tebali mutadde. Tebali mutadde. Tebali mutadde. Nga dube nga yayibubye ekigere eki olubulu ekigere nasasula. Simanyi naye nze senga nali namuwaya akasente wiki eri. Aya tereke yoko. Okay. Inkesi nga dube abadde tasobola. Abadde kubanga. Nga bya dube. Zezo. Aite kubanga nga yesa sude kubanga mazime bya daddy wa fedube. Wana dubo yo. Yali mu kisenge. Yes. Ezo ntondo. Ani kati yagala tumuwembeje. Oyo sengange nja kogera naye. Ejo changu. Nja olosobola okubanga chi nchitako. Ensonga ya kubiri. Abantu abadde babera wano bankubide kusimu. Abagamba wabafumude. Ngabanga mbawa wakubi wano, nga Jennifer. Ya, na chisubide. Aba ntubani okusinga. Kubanga nina mesubida, baba wade batasubula kubi. Aba wade babera wano. Tuwa wafumu de. Mbagambi le kurejina. Hakendezo bukambwe. Bona bagobye, kankubulira ko Byansi. Abantu abo bangi.
ekisooka buli family bana emize jayo tetugenda kusobola abantu abo bonna mina mize janja ulu tetujja kusobola Byansi mulowoza ne kundwa denze nade mbigamba Joan nga tabifaako mwe manyi bwe mutyo mumwagala kugamba buli kasera kusanyusa nsi yonna ndo zatujjagana n'okulaba ekyalo kyonna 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 kigweredde wano Byansi nkulayirira saagala kuwuliriza ekintu kyonna kyonna ky'ogenda kunyinyonnyola kubanga nabagobye nabagobye sibaagala wo kitwe kye tukoze twagala kutaasa bulamu bwa mwana mwero oli bagenda mutta agenda kwegaana omwana tetumufunye ssente bazitutte lwaki obunawe ebintu byebirowoozi obiyitako obuyisi dube yakukolaki njasobola okulimbalimba amangu ago n'okkiriza isebwe yonna olubalaga ekino ekipapula ng'omwana tumufuna bani dube erazzeemu okubba soka wetegeeza ekintu kyakuwaddira biki ebyo ekyobuka obubiwani bwabyegaana yakegana ebintu bimeka ninga ataddeko omukono nange neteekako ninga ataddeko dube omuyaye bannange tata wange oyo muyaye mukono kigwa ataddewo gwe tomuwaka mulaba nuko tomukadde mu busadi n'obumwa nga tofudde naye tebirowoozezako omwana tomufunye kikye twalubiridde nkyamuukiriddo oyo mwana muganda wange agenda kufiira bwereere singa tunaba tulaga jjaddeze bannange kati obabe ebido nga bibalemye nze nzize sente zange tugenda kugenda ewali dube omusabe sente zange ezange temugenda zono neyamu ebyo bya muzannyo gwammwe owulidde yanguwa kwata ebipalati byo era ntonyi taata gyali omuggyeko toddamu ebyo kwata munonyize sente zange nzeetaaga nolowooza nze mbadde mbaagala nkwewunyisa mbadde noonya amagezi gabafumula wano mbadde njogeddeko n'omupoliisi nga njagala bonna ajja abasibe abanywe nga nze ensonyi zinkwata okubagoba nga tomanyi bwogenda bawona bwegenda bawona abatwale ku poliisi abagalire bali lunaku lulambu ba kiro kimu gwe bata ku makya n'okudda ebintu bye tabikima agenda walala wabagobye ekyo nkyagadde kubanga ekonomi entambula yaayo omuntu oteeka okuba nga wegendeeza sente zengeri gyezifuluma bayibuli egamba etya tomusirusiru bw'akwata ku sente ze zonna bw'azirya n'azimalawo kigwana n'oba ngaomanyi ebintu bigenda byesiba ekyo wakoze kirungi nnyo ensi yaffe ekyuse nnyo enyingiza tekyali nga bwe yali jjo bw'obeera n'abantu abangi bwe batyo bagenda bakulya mpolampola nga tutegedde n'abasigaddemu tujja kulaba engeri gye tubalondobamu nali wannennya ate abasigaddewo ba kubanga bwe nayisa olukiiko kale ekyomukisa omubi waliwo abataabaddewo kati ng'abaana ba Lutamaguzi. Ne Lutamaguzi wabimutaddemu. Ekyakoze obulungi nga yenga omuntu omukulu ye Lutamaguzi yennyini nga bwayo. N'obimugamba ebyo. Y'omu ku be nafumudde. Era gino wabaaki? Lutamaguzi wa mu maka wa mu nyumba mu. Yatusuza esese ebbanga lyenkana. Kuba yatusuza n'ekifuka n'afuuka ow'ekika kyaffe. Teyatuwa ettaka esese. Omusajja. Neddala. Oyo tuntwe naye oliyagala n'okupangisa yene ennyumba atuweemu akasente. Oba wapangisa ennyumba agipangise twali buzibu. Tujja kumanya nti tumusuza kuba katumusuza tumuliisa. De kalva mwe byo nawe. Musajja omukulu nalyo kasitula famire ye omukazi n'abaana n'abakuba wano. Olaba bukanusi n'amaaso we n'oyombera ddala luyombo lutinzigo. Ekyo kivire ko ddala. Bwe tugoba Lutamaguzi ku kiseera kino tulabika bubi. Ate nga bakifuna bubi batya? Bajja kuloza nti bubali lutawaanya. Nti olw'okuba Lutamaguzi yakwana amaaso tula tekatekena ffe gwe kuula ejjembe. Yi nkiraba ne maaso g'olwo ejjina. Kiro ebika omusajja omuwubira. Omuzungu yatonda ebbuba. Yiwo Waliwo yandibadde kati ali Kamulindwa mna sanyikidde si yenze Mulindwa muwonge nzenze Dube Sempata pozi waliyo ne Lawrence Mulindwa munnabyamizannyo fetugamba tulinze gwe gwe tulinze zesimayi byonyonyola timutire kubeera mwena nzikulimba mpuka n'olumu okukyerabira nti muli mwana na maama abaddala timutire kulabika mwembi lwaki timwagalana mwana agambye tetwagalana nitimubeere mwena buli mubira kululu kati kanu kabola kundu badduka agala nyine maama wandu badda omwagala nnyo nga buli kyolowoozako kasaka leero tufunye akasentubirako fembi maama nawe omwana Mama gira onagenda kogira paka budde buzibe gira yanje ekitulesi kiga mate buzibe bona katuse noko kubemba sebo mbage nati akati gira echo chi kino biro baside hey anti kati ndi ekizibiti nga sa kitutte echachi echo mwana chikatuguzizza omwana aliwa omwana atya
Tukati ye wakana. Uba si de wa mwade sente. Namu wade na. Tuwa kuwache sente. Otuwa mwani. Nze na guze. No, nwenkuwe sente. Milioni satu. Nompachi papura. Kakati tuwa gala mwana ye njini. Sichi papura. Njagala mbabuzi. Senga obero ya gala gula taka. Noja mofisi yangi. Ngeru waguru. Kuchizimbe chuwavu mkampara. Ngano kujitu kako. Ulinyarifti. Notuka mofisi yangi. Nguwena kujiga kade. Nguwena kukirizo kuyingira. Noji ingira munda. Ngerike chwempe. Chabio ya. Walwene biuja wabiti. Nuntu kako. Ngandi muntebe yetolo la wetolo zweti. Nimeza nene. Kiwa msanze. Msanze wabweru kuchifuti. Ngeza. Nguya gala gula taka. Nitukanye takawiriri. Sente no zimpa. Nenkuwa nechapa. Obero ya gaya taka nisituri. Ndi jeje ndi kuguliza. Ndi kuletere. Hey. Hey, sebu. Hey. Nakulaba wa. Mugwewe nyanya. Hey, sebu. Gungu bidesimu. Hey, tuka. Tuka. Hey, sebu. Pesempata. Yampade namba ye yesimu. Aine namba yangu. Nganjala kogera ko nawe. Chime mudiringa. Otia. Ye ndisimu. Eh. Uri otia simu. Tiontio. Otio. Eh. Je bali. Kale babe. Eh. Nze kukubide. Yesimu. Guwa leta ko sengange. Okumuja mudwaliro. O mchala nakawere. Okumuja mudwaliro. Yesimu. O mwana. Yesimu. Eh. Ha. Mkuru Byansi. Aha. Oya mchala basenga. Sengange. Oh, naloza kubukambwe. Eh? Kati obado mpise kunetonde na. Njala netonde, ebya aliwo. Banga mpulide ya kuisa sibulu. Ya, nesi na mutawana sibu. Eh. Aha. Na yengo mchalo oyo. Eh. Omanyi, nalimva msafari za. Nzikiri na mpita kukube liriva kudwari ilo. Omanyi waluo batana wakitele za bulunji bali mukola wu. Ngedo kunenge na mumaso. Nge mfufeti kuse. Eriyeni ni ngamba. Bajita ye urusa barari. Nesesa. Hako uro tizali mbolo kaza mpaka. Kakati, nenge mfufeyo. Ningandi imi mbolo kachi. Kule mbedeje silaba. Nukuru. Nesesa ndavi wa muza angi. Nezida wa. Nenyongela nese mbira. Ngedo kutuka kumuchara. Nga yeye akuteka bebi. Na yende mfufu yo neri kuchi. Ya sude mfufu. Nga sude mfufu. Yali mumotoka. Kubigere, nguwangu waluwa yanguwa. Nga sengange ya chambula kusipidi. Ah. Nemfufu nesituka. O, tegedi. Nga ze wale. Ze gambe etia. Sina vigambo. Mpozi. Nagebele mwuru. Sasa ukuna mai. Nange zanyi sokula wale. Panange. Na yegwe. Na kajja wane mirundi inga chikumi. Miluki kumi. Na inga sikula bako. Bambi mkwane luma. Elago kubade gunuma. Ama nye nange tegera. Na ye wali wabulira wa. Aba nye genze ili handa ni. Hei. Kulika yo. Apule yo. Na ye kumi. Wano wawo. Hei, una wani. Hei. Doa chitulie. Omanya lene ni abele wok bunyo gove. Kati ya yakala kukasa neno. Hey, buwadio. Onoko lenasembo kujia wano. Walu mwami bina sangawo. Bamu itani. Yele bika skali yangi. Askari wewe. Yele bika skali yangi. Askari wewe. Na yambala unje. Na kubechikalu. Na sibe tai. Na sako ne garu vini. Hey, ipala banange abele smart. Luwaki askali tezibere smart. Hey. Kati alabi kwa wangu ya ina, chie yu na mabegeyo. Nenye milida. Omanyi fetu ina ya chisa. Na chocho gede. Eee. Chala nga mbuzo uvawa, chimva mudwari. Olaga wa, ntingenda waka. Eee. Ne mugamba tukitula, mkutuare kuna hatula. Nitujia. Ne mutuosa wana. Na ye mwami Byansi, omuchala chata ngamba. Eee. Tichiriyo. Ya tabu kilana. Kumanga na mnyama. Waliwa gala mutuke wano. Afukamire mutaka. Ye vulunge. Ata koze owe binyanya. Akoze chitaba angawo. Chasike nalina. Mkuru binyanya. Chitegele. Tiechibuge chishiju de motoka. Ate mutuka zezo zola bazi tambula. Sibuli mtu chali motoka yiye. Mutuke evuku wa mtu wogu. Mwamwa watu wana batano. Abalabu nabu wana batano. Batuwa lako batuwa li. Sengabali wa kwevulunga bitaka. Chani bade chikomawa.
mbadde nkwise kwetondera okiwulire sebo nga manyise ngange yakutse yakubukulire bwali akamwa amanye kikole ekyo niyo kusinza kubyoyogera gwaje omujerega kutuka wana okimanyi okamye nti no yasitule enfufu newe galira ne motoka sengange nga yasitule enfufu ngeye motoka enfufu ye yasituka kwegamba kazimu akazimu kanwe kati akagenda kasitule enfufu sengange kazimu gwe mujerezi gwona anuka akamwa Olumuna anusi wakamwa. Noko mauna kama. Maifetuli nechisa. Ochera angirira. Nezo nga wali osora. Wanduzo kubepane nga bobitimba. Hamasaji abechisa. Habebi nyanya. Haba tute kusenga wabiansi. Chino chenjo gira kosijerega. Kwekama. Olumu jerezi. Noko kakati sende mekazi wamuletira. Echo chikome. Kwa chetu kukendo. Olumi yanga nyue lutabaru. O nyue lutakome. Nga manchese ya kubiasenu. Send him because of money. Mudolas, pounds, the Dutch marks, Randy Chichi. Sagala, one night is in Nigeria. I've got money I can spend. Sagala sent. Who said you want to get it? I didn't know Kankuri. We just did Twala, or what we are going to Twala. Mutu won't get it. One you're going to get money about you. Sengaga, I'm ready for this to get. Get out of your room. Nana Kuterimba. Let's lean in Ambag. Banak. Kurubia sina rabi ka nyize atesibwa atiruku bi. Eno! Chichini. Zinagi sachikula mucha. Nebane family ya Byansi sijifunye mukisa. Buli muntu yenna antabukira. Dube bwankwa atako tampeza. Nebane nkurentia mukurubia soku muzza. Eh? Manai, askari wewe. Eh. Ngaba muyita Byansi. Eh. Eh, elibena askari. Huh? What happened? Hey, Kiki. Kiki, baby, what? Kiki. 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 I tell you, baby, Kiki. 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 Don't worry. I tell you, Kiki. Now, Kiki, I'm gonna turn on you, man. Kiki, do you see? Huh? Kiki, I'm gonna. Huh? Kiki, na? Man, Kiki, do you see? Huh? Kiki, madam, baby, what? Kiki tu seyo. Gola ba waliwe chitu seyo. Atelewe kia bali kwa. Nchikolo na awe. Amani yaga la kunywe, yaga la kunywa onge na gukaruba. Eh, amani elilevele mu elinga musirika, amani. Eh. Kaa ili musirika lengi kwa bunifu. Bana. Eh? Tulevi amikuri, bali amani elilevele kwa musirika la yuka kwa lava. Love Kaluma. Love Kaluma. Ah, Cheshi. Namu Buzizita, any money chap. I can't go to Takasimuana. Ah, Amuana. Auntie Chimo, Katsimi chap. Chino chap. Umuana Namukuziza. Umuana, Vera Wamusaja. No, so called. Go out to Guzizoman. Go in up to Oman. Bobato to Amuana. Tu dize sente za enchi e sente good sisa francine already it is near homes ah tu dambia kubuza abuza kwate chipala ticho good tobidamu tobidamu good sisa francine za ngosolo it is near kidi over am tobes ah udiro muntu kati si yayogera mwade mwogerazanya mulimichi twade tutegera kananga luganda kati yayogera bichi Good, she didn't know something in the sorrow. It is not from John the Alatab. Ah, Timua Soma. Jechin to Casamaroc Chitunda. Techida. Goods once sold are not returnable. Oh, take the devil. Good is the work. Catty, every good is if you are to what deck you do. Mutam, Bremogan, Musango, Mwana, Mumuquate, Mumutuari. Eh, you never ever take a Mumugambi. Tata Womwana. Yamutuguziza ne chapa chichino okay mamolaba